mukasera kano Sheikh Abdul Karim mugendera yagenda kubera ngaddako لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أكسوكا تيبز الله سبحانه وتعالى أكتوى مكساغنو أكتو لكم النيوم بي يجتيوى okusobola okuba nga twejjukanya ku musomo omukulu ennyo okukwata ku bulamu bwaffe ne ku mbeera zaffe oluvannyuma okutendereza Allah tuzzaako okusaalira Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam oyo nabbi eyatwagaliza buli kalungi konna era nabbi yatwala obuvunaanyizibwa okulaba nga buli nsonga yonna ekulemesa okubanga otuuka ku akhira ngaoli mu bantu abasiimiddwa yageza okulaba nga agikuziyiza naaba nga yatuleka nga buli kintu kyonna kinnyonnyodde bulungi olwaleero kakasa bulungi nti tuli abantu Allah subhanahu wa ta'ala bayagala era nsuubira nti fenna abatudde wano tuli mikwano gya Allah saba Allah atufuule emikwano gye bwetumala okuba nga tuli mikwano gya Allah subhanahu wa ta'ala ne Allah bayagala mikwano gye mukwano gwo toteekeddwa kukola bimunyiiza era tuteekeddwa kukola bimunakuwaza nabwe kityo Allah subhanahu wataala oluvanyuma lwokubanga tukakasa ffenna nti mukwano gwaffe waliwo ezimu ku nsonga zetutera okukola waliwo ebimu ku bikolwa byetukola nga bisunguwaza mukwano gwaffe Allah naye nga batono nnyo abatunuulira ensonga eyo ne bagissaako ebirowoozo byabwe naye nga kyekimu ku bintu ebisunguwaza Allah subhanahu wataala geegamu ku mazambi amanene naye olw'okuba nti abantu olwaleero tetukyalitunuuliranga zambi ddene weesanga nga terikyasosola oba muffe abantu likolebwa amanyi n'atamanyi omuto n'omukulu bonna ezambi eryo baligwamu illa man rahima rabbi okujjako oyo Allah gwaba asaasidde ekintu kyetugenda okwogerako innaha jarimatu azina kyekikolobero ky'obwensi jarimatu azina ekikolobero ky'obwensi olwaleero ojja n'otunuulira mu mbeera gye tuwangaliramu nga ddala tuli ku mulembe ogwo gwayogerwako nabbi sallallahu alaihi wasallam gayogerako yagamba sallallahu alaihi wasallam la taqumu ssaa
hatta enkomerero tejja kuyimirirawo hatta yadhharu aljahl, okutuusa ng'obutamanya bumaze okweyolekera mu bantu. Wayaqillu alilm, irimu ebenga ekendeera mu bantu. Kyeyazzaako naagamba nti wayadhharu arriba wazzina, riba egenda kweyongera mu bantu, obwenzi bugenda kubanga bweyongera mu bantu. Naye nga ku kimu ku kikolobero Allah subhanahu wataala kyasinga okukyawa mu nsi muno, kyekikolobero ky'obwenzi baganda bange bakkiriza. Era omusiraamu yenna wandibadde weerwanako nnyo okulaba ng'ova mu nsi muno ng'ekikolobero ekyo togenze nakyo mu maaso ga Allahu. Tekisosola musiraamu si musiraamu, bangi olwaleero b'osanga ng'akugamba nti seeka oyo mukyala wange, omubuuza mukyala wo nti baabagatta, nti aa tebannatugatta naye mukyala wange. Subhanallah, omaze naye ebbanga ki? Tuli myaka esatu, tuli myaka ena, naye teweebuuzangako emyaka ena, myaka esatu, wa anta tazni yaumiya, nga buli lunaku Allah akuwandikako oli mubwezi. Buli lunaku Allah tabaraka wa taala akuwandikako nti oli mubwezi. Seekyo kyokka abamu tukyenyumiriza namu, nakugamba nti oyo mwana gwolaba nti mwana oyo namufuna mumyaka gyaffe gy'ekivubuka nga tukyali, oyo mwana gwolaba namufuna nkyasoma, namufuna nkola bwenti, bambi misikini ogenda okutuuka okuwasa nga okula n'obujulizi obugenda okukulumiriza mu maaso ga Allah, okula bwe bukula. Oyo mwana singa obadde mugezi, buli lwandi mutunuddengako bw'oti ng'okulukusa amaziga ng'okaaba weenenyeri Allah, kubanga bwe bujulizi obusookera ddala obugenda okusooka okukulumiriza mu maaso ga Allah tabaraka wataala. Okumanya Allah subhanahu wataala yakyawa kye bayita omwenzi n'obwenzi. Yakugamba mu Qur'an, wala taqrabu zina, yakugamba togezaako nkuwa amagezi, togezaako okusemberera kivve ekyo. Baani baziiza? Nze naawe. Akuganya okuba nti okisemberera, togezaako kusemberera. Amakulu, buli kkubo lyonna lyolaba nga ligenda kutuusa ku kikolwa ekyo, gezaako okulaba ng'olyesamba. Buli kkubo lyonna lyolaba nga ligenda kutuusa ku busungu bwa Allah, lyewale. Kubanga ekikolwa ekyo kibi nnyo, okumanya kibi nnyo. Allah subhanahu wataala yagamba wala taqrabu zina innahu kana fahisha, ekyo kikola kive nnyo, kikolobero ky'amaanyi nnyo ky'oba okoze. Wasaa sabiira, kubo bbi nnyo mu makubo g'oba okutte. Buli yenna eyali akutte ku kkubo eryo, Allah akugambye nti ekkubo eryo lya bulabe nnyo, era kkubo zibu nnyo, ligenda kukusuula mu mitawaana. Okumanya kkubo bbi, Allah subhanahu wataala yasengeka biki by'ofuna nga tonnaba kasita oyingira obuyingiza eryo ekkubo n'olikwata. Nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatulaga nti oyina ebibonerezo by'ofuna ku duniya, oyina ebibonerezo by'ofuna mu kaburi ng'ofudde, waliwo ebibonerezo by'ofuna ng'ozuukidde
waliwo ebibonerezo byofuna nga oli mu jahannamu. Ebyo na Allah subhanahu wataala okubisaawo kulabula. Ne nabbi sallallahu alaihi wasallam nakugamba nti muvubuka bwoba olina amagezi, man istataa minkum albaa falyatazawaj, bwobanga olina obusobozi kolaki, sala amagezi gonna olabe ngaowasa mu makubo agamanyikiddwa, mu makubo aga halali. Kale bwoba olemereddwa fa alaihi bisawm, wekwate kuki? Kubanga omuntu asiibye kizibu nnyo okuva mu ibaada y'okusiiba ate n'osiibulukukira ku haramu abadan. Era kyova olaba nti ibaada y'okusiiba okumanya nkulu nnyo, n'abantu ababadde aboonoonefu bwe baba bayingira mu kisiibo bagoba abakazi babadde nabo mu bwenzi, anti waayo giro ddako ewammwe, kisiibo kimala okuggwa, bwe kinaaba kiwedde okomewo. Kubanga naye akimanyi bulungi ti ibaada y'okusiiba tekwatagana na muntu mwezi. Ekibonerezo kyofuna kuno ku duniya, nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatulaga biki byofuna kuno ku duniya. Agamba nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara almuhajirin, abange mmwe abantu abasenguka ne muva e Makka ne mudde e Madina, khamsun idha btulitum bihin, ebintu biri bitaano bwe muli bamugezeseddwa nabyo, nsaba Allah mubireme basangawo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam asabira bani basahaba, abagamba nti ensonga zino nsaba Allah mwezireme basanga. Era basahaba tebabirabako, waliwo ebintu ebimu nabbi sallallahu alaihi wasallam byayogerangako naga nti waliwo ebijja mu maaso eyo nenda kati sibirabangako. Nebikolaki? Bijja. Ani abimutegeeza? Rabbul alamin, Allah subhanahu wataala. Nabwe kityo nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba ba muhajirin nti ensonga ziri ttaano nensaba Allah zireme basanga. Ekisooka kyeyasookerako bisimillah, yagamba nti lam tadhharu fahishatu fi qaumin qat, obwonoone fahisha riri Allah lyagambye nti innahu kana fahisha, kikola kyakive nnyo obwenzi omuntu ye, obwenzi tebusobola kubanga bukolebwa abantu, nebutuuka n'okubanga bukolebwa mu lujjudde ng'abantu tebakyalina na nsonyi, okubanga omuntu ayenda era ng'oli bw'aba ayenze kya bulijjo si kipya, bamuvunaana buvunaanyi lwaki talabirira baana bazaala. Kyekyokka kyekivu kyabakoze butalabirira ki? Baana bazaazaala mu bwenzi, naye ng'abaana bazadde mu bwenzi ekyo kwenda si kizibu. Nabbi agamba nti lam tadharu fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha, nemutuuka n'okubanga obwononefu obwo mubulangiridde, illa fasha fihi mutta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba Allah basindikira atta'un, kikakyandwadde kikakyandwadde, wal awja' abaleetera obulumi n'okubanga mulumizibwa mibiri gyammwe ng'endwadde eyo lam takun fi asilafihim, tebangawo mu baabakulembera. Webuuza ekibuuzo, ekigambo ekyo nabbi kyayogera olwaliro weekiri oba tekiriyo? Waliwo endwadde nga basaba tebazimanya nako, naye nga ffenna abatuddwa wano tukakasa tumanyi bulungi wezifa. Ati miskini omuntu alowooza nti obulwadde Allah bwayogerako wano oba nabbi sallallahu alaihi wasallam bwayogerako wano bulwadde bwa AIDS bwokka bwayogerako, wabula nezikansa n'endwadde zemutamanyiiko ddagala
gwoyinza okusuubira nti sigenda kulwala ndwadde eno, Allah mubuwangazi bwonaakuweereza ekirwadde nga wallahi ne bwolitambula okuva emashariki ogenda emagaribi okunoonya eddagala nga tolirifuna, naye ngaekizibu kyava ku ki? Tewatuulako wansi kunoonyereza. Endwadde buli lwe mubanga abageza okuvumbula eddagala nga Allah aleeta ekirala. Emabega waliwo endwadde yali emanyikiddwa ng'eyenziku, bagiyitanga ndwadde y'abazira, nga babayita bazira, naye yaluma abantu. Allah naleeta yate endala atakyaleeta. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti buli lwe mulaba embeera eyo mukakase nti Allah agenda basindikira endwadde, oyagala toyagala. Seekyo kyokka, Allah akukaluubiriza mu bulamu bwensi, kasita okugulawo omulyango gw'obwensi, Allah akuggulirawo babul faqr, omulyango obwavu, oyagala toyagala. Kiyinza okubaawo mu bwangu oba mu maaso, oyinza okukifuna kati, oyinza obutakifunirawo. Buli lwoggulawo ogwo omulyango, Allah akuganye gusembera, naye kasita oyingira oguddewo buli kika kya mitawaana gyonna okutuukirira. Kyolaba Allah subhanahu wataala bwe yali ayogera ku benzi ayina ekitendo kyeyabassaako, n'agamba nti al khabifaatu lil khabifin. Subhanallah, Allah yakozesa ekigambo ekisembayo okuba ekizito ennyo. Khubuth kyekintu ekisembayo okuba ekikyafu ennyo. Kyobalanga ne bwoba ogenze mu baitul khala mu toyi, duwaki gyosaba, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'if. Khubuth kintu kibi nnyo. Allah agamba nti omwenzi aba khabif, kati khabif akwatagana ne khabifi munne. Al khabithatu lil khabifin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibina lit tayyibat. Abalungi, abinsa, abantu abakuuma ekitiibwa kyabwe ne babanga tebagudde mu bwenzi, Allah yagamba nti abalungi mbawa balungi. Abalungi abaami bafuna abakyala abalungi, abakyala abalungi. Khabif wasfu mbi nnyo, Allah gyaba akutaddeko muganda nga mpuliriza. Hathihi ljarima, ekikolobero ekyo omuntu yenna akikoze mu byosuubira kuno ku duniya, tugambye nti suubira endwadde, suubira okukaluubirizibwa mu bulamu bwo mu maisha, era bw'obanga olina okukaluubirizibwa mu bulamu bwo nga tonnanoonya ki kyewakola Allah, weetereeze, weetereeze omanye obuzibu bwo. Bw'onaabanga totegedde buzibu bwo n'obanga osaba Allah okusonyiwa, weenenye omukyala gw'olinanga si muwoowe, omukyala gw'olinanga si wwo, naawe omukyala alina omwami nga temuli mu makubo matuufu, temubaako kinene nnyo kyemusuubira wa Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali atulaga muhadithi, hadithi ya Aisha radiyallahu ta'ala anha, omukyalo ono atugamba kusifati shamsu ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, enjuba n'omwezi byasisinkana ku mulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Edda mu nzikirizi yaliwo mu jahiliya, nga bakimanyi ti omuntu yenna bw'olabanga enjuba n'omwezi nga bisinkanye, wabaawo omunene azaaliddwa oba wabaawo omunene afudde. Kati byasisinkana ku mulembe gwa Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam bwe bisinkana kwolwo olunaku mutabanyi wa nabi sallallahu alaihi wasallam ayitibwa Ibrahimu leyafa. Nabi nasi tukamuzikiti nabagamba nti inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, enjuba n'omwezi bubonero kubonero bwani, la yankhasifani limauti ahadin au lihayati ahad, tebisinkana lwagamba nti waliwo omunene afudde oba waliwo omunene azaaliddwa, wabula yukhawifu llahu bihima ibada, obubonero obwo Allah atiisa nabwo abaddu be, azookusa nabwo abaddu be. Era bwe mulabanga embeera efaanana bwetyo, nabbi yagamba nti fafzau ila sala, mudduke mukoleki, mugende musaale sala eyitibwa salatu lkusuf oba salatu lkhusuf, esala yokusinkana kwenjuba n'omwezi. Mubigambo nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam byayogera, yagamba nti ya ummata Muhammad, abange mmwe abantu ba umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ummata Muhammad, akola bani, akola nze nawe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga nti ya ummata Muhammad, abange mmwe abantu ba umma ya Muhammad, inna allaha, mazima Allah yaghar, Allah akwatibwa obujja, wa inna min ghirati llah, kubimu kubiraga nti Allah subhanahu wa ta'ala wabujja nnyo, teri kisinga munyiza, teri kisinga kumunakuwaza Allah subhanahu wa ta'ala, an yara abda, okulaba omuddu we yazini, Allah okulaba ngaoyenda kimunakuwaza nnyo, kimunyiza nnyo Allah subhanahu wataala okulaba nga okolaki. Bameka olwaleero nga basula mu busungu bwa Allah subhanahu wataala, bakeseza mu busungu bwa Allah emisana n'ekiro, bo tebakyakifaako nti eryo zambi ddene nnyo lye bakola, kive kyamaanyi mu maaso ga Allah subhanahu wataala. Ya ummata Muhammad, nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba ti abange mmwe abantu ba umma ya nabbi Muhammad, law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, singa mumanyi byemmanyi, singa mumanyi byemmanyi. Nabbi atugambye singa mumanyi byemmanyi mwandibadde museka kitono, wala bakaitum kathira mwandibadde mukolaki, lwaki tuseka nnyo olwaleero, okukaaba kwaffe kutono nnyo kubanga tetumanyi. Kati nabbi sallallahu alaihi wasallam okugamba nti singa mwali mumanyi mmwe baganda bange, omusango gw'oba weebagadde n'ekikolwa ky'oba okoze obuzito bwakyo mu maaso ga Allah wandibadde okaaba nnyo, wandibadde okaaba nnyo, nga buli lw'ojjukira bw'oti eddakiika ezo entono ze wamala nga weeyagala osanyuka, wallahi zigenda kukaabya ebbanga ly'otamanyi muwendo gwalyo. Law ta'lamuna ma a'lam, singa mumanyi byenkola ki byemmanyi mwandibadde museka kitono ne mukaaba ki, naye tetumanyi. Allah natugamba nti falyadhaku qalila waliyabuku kathira, museke kitono, museke kitono ate mukaabe ki, mukaabe kingi. Eri zambi Allah subhanahu wa ta'ala akulaga obubi bwalyo ku dunia, akulaze ebizibu ebiririmu
n'emitawaana gyeyolekedde okufuna. Ama fi lqabr fi lhayati lbarzakhiya, ng'ovudde ku kyakuno ku nsi kuno, ye nga tetunnakituukaku, nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatugamba teri muntu aggulawo eryo kkubo nakola kikolobero ekyo okugjako nga Allah asooka kwambula n'akugja mu kitiibwa kye. Nabbi yagamba nti la yazini zani hina yazinu wahuwa mumin, tasobola kwenda omuntu akaseera wayendera n'asigaza ekitiibwa ky'obukkiriza nkimwambulamu. Mu hadithi endala nabbi nagamba nti Allah akugjako iman ng'omuntu we wamwambula olugoye, kitiibwa kyakikugjako. Kubanga azina, obwenzi bukutuusa ku buli kika kya zambi lyonna, tolina zambi lyolemererwa kukola. Kambo ekyokulabirako, Allah subhanahu wataala ayina omuntu gwatunyumiza mu Quran, kamathali shaitani idhi qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'u mink inni akhafu llaha rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha wadhalika jazau lzalimin. Allah subhanahu wataala agamba nti kiringa bwolaba ekifaananyi kya shaitan, yajja negamba omuntu nti okfor, kolaki? Kafuwala. Bwe yamala okukafuwala nemugamba nti ha ate gwe kyokoze nze sisobola kukituukako, inni bari'u minka, nze ebikolwa ebi byonkwesambidde ddala, inni akhafu llaha rabbal alamin, nze ntya Allah omulezi w'ebitonde byonna. Ani ayogera ebyo? Yuhka, amanyi batafsiri batera okuleetawo kisa ey'omusajja ayitibwa Barsis. Barsis omusajja ono yali abid, musajja asinza nnyo Allah tabaraka wataala nnyo. Sheitaani yagezaako okulaba nga emubulankanyo mutawaanyo mujja ku ibaada neeremererwa, yalemererwa. Kiki yakola? Neeyita mu mukyala neemusuula eddalu. Bwemusuula eddalu, bannyina b'omukyala oyo ne bagamba nti n'omukyala ono waliwo wali rahib munaddiini asobola omuyambako okumusomerera akola ki, nga olwaleero tunagamba nti tumutwale ewa sheekha akole ki, amusomerere. Barsis yali musajja mulongoofu, ne bamutwalira omukyala oyo akole ki, amujjanjabe amusomerereko. Naye omukyala bwe yatuuka, Barsis yatunuulira omukyala n'amwegomba. Wamala okwegomba omukyala neyegatta n'omukyala. Sheitaani yebikola. Kivula Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la yakhluwanna rajul ilmara, omukyala takkirizibwa kubanga yeyawula neki, era tekisoboka kubaawo illa kana shaitaanu thalithuhuma, sheitaani eba yakusatu, ekola kaweefube irabenga yakolaki, ebasuula mu mutawaana. Ati teri kisanyusa sheitaani nga kusuula mu bizibu nekuleka ng'oli mu nnaku. Buli lwonaku wala yeeba mu ssanyu. Bw'omala okugwa mu bwenzi ng'edda wali wabbali ekugamba nti kale okoze kyaki, mutufu n'owulya nga kikuluma naye nga njoze Allah wange, ekyo ekintu tekigenda kukuvaako okutuusa lw'oliva mu dduniya, tekigenda kukuvaako paka ng'ovudde mu dduniya. Kati sheitaani etuukirira omusajja ono
mugamba nti ofunyisiza omukyalo ono olubuto, omanye ebiddako. Nagamba kati ŋŋenda kusuula ekitiibwa kyange. Abantu babadde bamanyidde ku ddaala ddala nnyo kyeyakola, natta omukazi, assa omukazi. Bwamala okutta omukazi oyo negamba bannyina nti waye nga temugenda kulaba ku munnammwe, bagenda okutuuka munnyina faaliwa nti ayalwala wano naafa biki biki biki, anti yafa atya nga tewatugamba. Sheitaani nemulaga nti obuzibu obufunye naye teri agenda kukutaasa mu kizibu ekyokujjako nze. Nze nakutega akatego ate era nze nsobola okukujja mu buzibu. Kyolina okukola kiri kimu, bw'oba oyagala kukutaasa bino emitawana gyonna ngizibikire, ebizibu byonna mbijjewo, nkolera ekintu kimu kyokka, usjudu li sajdatan wahida, nvunamirayo oluvunama lumu bwoti. Kyo kyokka, saagala emirundi kumi emeka, nvunamirayo oluvunama lumu. Olwokuba nti yali yeetaasa anoonya buli kyonna ekimutaasa, fasajada naavunamira sheitaani. Sheitaani emugamba nti ate nze awo situukawo, inni bari'u minka inni bari'u minka inni akhafu llaha rabbal alamin, nze ate ntya Allah sisobola kukola ebyo. Allah agamba nti enkomere yabombiriri, fakana aqibatahuma annahuma fi nnar, bombi bafundikira bamuki, ye ne sheitan khalidaini fiha, bagenda kugubamu oluberera. Wadhalika jazau dhalimin, eyo empeera y'abantu abalyazaamaanyi, mpeera y'abantu abalyazaamaanyi. Ithan omusajja ono okutta kyava muki? Nadhara, yasooka kutunula. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba annadhara, okutunulira olutunula lumu, imma laka aw alaika. Nadda yagamba sallallahu alaihi wasallam, laka al-ula wa alaika athaniya, eriisa erisooka tufuna musango, eryokubiri ofuna. Bw'otunula ku mukyala, eriisa erisooka, oba omukyala okutunula ku mwami, erisooka tafuna ki? Eryokubiri afuna ki? Kubanga ensibuko y'ebizibu byonna maaso. Kyobalaba Allah subhanahu wataala yagamba nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ntegereza abakkiriza bakkakkanye ki? Wa yahfadhu furujahum, bakuume nnyo obwereere bwabwe. Teyakoma ku baami bokka, naaga nti wa qul lil mu'minati, tegeeza abakyala abakkiriza, yaghudduna min absarihinna, bakkakkanye ku maaso gaabwe, wayahfaduna furujahunna, bakuume ekitiibwa kyabwe, baleme kwejajamya kuwa mu bwenoonefu. Oyo Allah subhanahu wataala bwati bwatugamba. Omusajja ono ekizibu kyasooka okufuna nadhara. Omwogezi omu yagamba nti obwenzi butandikira mu bintu bino, nadharatun fabtisamun fakalamun famawidun faliqa. Eyo ensibuko y'obwenzi butandikira mu bintu meka? Bitaano. Ekisooka nadhara, kutunula. Era nabbi sallallahu alaihi wasallam kyava agamba nti annadhara sahmu min sihami iblis, okutunula kasaale mu busaale bwaki? Iblis wekozesa ngegenda okutuusa ku bwenzi. Nadhara, ekiva mu nadhara fabtisamun, kumwenya fesiyo nemwenyeza muyoli, ekiva mu kumwenya okwo fakalamun, bigambo. Uli mutyeyo mujebale musangibwawa. Fakalamun
ekiva mu kalamun famawidun yiba njagala okusinkana omulundi omulala tukoza tya nti aa tewali mutawaana tusobola okusinkana wali nemukola puroguramu zammwe neziggwa ekiddako faliqa ekiddako kusisinkana obwenzi bwonna bwe bute butambula kyobalaba nti buli kkubo lyonna erikutuusaku bwo nabbi yalisaako ki yagenda alisiba buli eri lyonna erikutuusaku bwenzi yagenda akisiba sallallahu alaihi wasallam naga totunula olina liiso ki limu lyokka waliwo abavuunula obubi hadisi eyo nebagamba nti bagamba eriiso erimu nti totemya tunula butunuzi bwotemya nga gafuuse ameka abiri oba ozanyedde mubigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam omulala akugamba nti okwata kulimu bwoti notunula nokozesa limu lyokka kuzanyira mu bigambo bya nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam kyeyali ayogera kitegerekeka kutunula muntu kumanya nti ayiseewo mukyala khalasi niweyongerayo mubakubogo nagamba sallallahu alaihi wasallam musafaha okukwata omukyala mu ngalo lyerimu ku kkubo lyaki naga nti li an yudraba ahadukum bimitraka omuntu okukwatibwa enyundo ne bagikukuba ku mutwe kitono nnyo okusinga okukwata mu ngalo z'omukyala atakolaki afazali bakuba enyundo bakuba enyundo osigalawo kiringa kugamba nti afazali ofa naye nga tokkiriza kukwata mukyala mu ngalo kyovala bannabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam mu bantu abajjanga mu maaso ge okubayaa okubayaa okuwera mu maaso ga nabbi sallallahu alaihi wasallam buli yenna yajjanga mu maaso ge ng'amusaako obukwakulizo owera mu maaso gange naye bino alla tushirik billah togatta ku allah ebyo yabikola naddala ku bakyala alla yushirikna billahi shaia temugatta ku allah kintu kyonna kyeyazaako wala yaziniini yadde okukolaki mumpe obweyamu nti temujja kwenda temujja kubba temujja kukolaki nabbi sallallahu alaihi wasallam ebyo abyogera n'abakyala bakkiriza okukwata obukwasi mu ngalo nakyo nakigaana sallallahu alaihi wasallam lwaki nsonga ekutuusa ku ki buli kkubo lyonna erikutuusa ku bwenzi kakasa nti yagenda akolaki nagamba nti la yahillu limuraatin tuminu billah kiri haramu ku mukyala akkiriza allah n'olunaku lw'enkomerero okutambula olugendo olw'ennaku ssatu nga taliiko ki talina mahramu ebyo byonna byonna nabbi sallallahu alaihi wasallam kugezaako kulaba nti azibikira abantu butagwa muki sekyo kyokka nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam bamala okugamba nti nadhara sahm min sihami iblisi ne allah subhanahu wataala namanya nti ebigambo bino bireeta obuzibu bwe yali ayogera ne bakyala bannabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam yabagamba nti wala yakhdana bilqawl fayatma alladhi fi qalbihi marad omuntu buli lwaba n'obwenzi allah yayita omutima gwe nti gulimu marad gulimu ki kirwadde okumanya ekirwadde ekyo kibi ku duniya kuno allah yakissaako ekibonerezo bw'obanga obadde muvubuka nga towasangako allah kyeyeetaaga ng'ogudde mu kikolwa ekyo bakkuba ekibooko mmeka mmeka kibooko kikumi si ekyo kyokka watagribu an bakusibeyo omwaka mulamba nga toli mu bantu bakujje ku kyalo bakusibe yonna gye baba bakusibidde bakkube kikumi bamale bakole ki
atone yali awasizaako oyo Allah subhanahu wataala agaa nti oyo nibwojjanja bwotya tawona okuwona kwe kumutta balina kukola ki balina kukuba mayinja paka lwofa ate nga amayinja agakozesebwa mu kukuba nago galiko ki ekipimo si buli jjinya nti bakwata tafaali ne balikuba nedda obuyinja bulina kuba butonotono obujja okutwala ebbanga nga bakyakola ki bakyakuba nga bwe wawulira mu ssaawa eri nga oli mu masanyu amangi ennyo bwe bulumi bwayagala owulire ng'ova mu dduniya omubiri gwonna guwulire nga gutuukiddwako okulumizibwa kubanga ekyo ekirwadde kibi nnyo tekiwona mu butawona bwakyo bakugjewo kati Allah subhanahu wataala agamba abakyala abakkiriza agamba abakyala bannabi sallallahu alaihi wasallam temubanga mwogera fala yakhdana bilqauli bwoba oyogera tukozesa amaloboozi gasikiriza fayatmaa allahi fi qalbihi marad ojja kufuna okwegombebwa abo abantu abalina mumitima gyabwe ki endwadde allah yagiyita ndwadde nti oba olina endwadde mumutima gwo yemu kuzimu ku ndwadde zomu mitima okwogera fakalaamun famawidun faliqa ekirala nabbi waffe muhammadi sallallahu alaihi wasallam atulaga nti obwenzi olina ekibonerezo kyofuna fi qabrika muki mukaburiyo oluvanyuma lwokuva ku duniya allah alina wakusibira mu hadithi ya samura radiallahu taala anhu nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ekiro ekyayise nakyaliddewo malayika babiri ne baŋŋamba nti ya muhammad taala owange gwe muhammad jangu tugende tukulage ku bibonereza abantu bye bafuna mu ntaana zaabwe yatugende yagamba nti twatambula bwe tutambula hatta ataina okutuusa lwe twatuuka ala rajulin mulqatun ala kafaa twasinkana omusiraamu omusajja nga yebasiddwa kyabugazi yebasiddwa kyabugazi faiha akharun qaimun waliwo amuyimiridde n'emitwetwe bisakhara ng'asitudde oguyinja gunene akola kyo n'owoguyinja asitudde oguyinja gunene nga buli lwagutuusa mu bbanga aguta ne gubeta entula omutwe gwona atudde wa ayeebase ku ttaka yenna omutwe gwe yonna ne gubeta entuka nabbi sala salam yalaba embeera nga yakutiisa nga subhanallah jiburiru ki kino nayoga nti intariq tweyongereyo ne tutambula ne tusinkana nga waliwo gwe bayuza bakutte eddobo balisa mutama muluba ne bakwata ne bayuza paka eno ne bassa mu maaso ne bayuza ne bassa mu nyindo ne bayuza buli kituli kyonna ekikuliko nga bagenda bakyonoona feesi yonna bwe bamaliriza sayidi eno bagenda okudda ku eno ngeno allah agizizaawo nga bwatyo bwabonerezebwa musaayi guyiika nabinaka subhanallah ate oyakola ki nebaga nti intariq intariq tweyongereyo nanga nti hatta ataina ala nahar twatuuka netusanga ennyanja oba omugga nga gwonna musaayi mulimu awuga agezaako okulaba nga ava mu mugga ogwo naye nga waliwo atudde ku lubalama lwayo atudde ku ntuumu y'amayinja ono buli lwagezaako okuvayo bwati nga mukuba ejjinja nga ddayo buli lwagezaako okuva nga mukuba ejjinja nga ddayo naga subhanallah kino yazza gwaki nebaga nti intariq intariq tugende tugende